ate mwatu bannayuganda mwekabireko oluvannyuma lwa jeno tibuhabura n'akabinja ke mwatu abatwala gavumenti eno mwatu okwewola omusimbi oguwererako ddala ate kyaddaaki mwe abalina ogusasula ku PROJOURN Media ate mwatu mba nyingiddewo n'amawulire agetolola eggwanga erya Uganda era nga kyenkusaba mwatu likinga video ogiwulirize paka lweggwako awo tusobole okubanga ate okommentinga endowooza yo. Jordan, Qatar, Saudi Arabia, Bahrain, Uganda, Kenya, Tanzania, Burundi, Rwanda tubagamba mwe bali kubanga ate ku mukutu kwoli. Yes, amawulire genkuletedde mwatu ge mawulire essaawa zino agetolola eggwanga erya Uganda era nga ekibuuzo mwatu ekitagendera ddala maaso ti Uganda yonga yo eragawa. Olw'ensonga nti Uganda essaawa zino mwatu yeeyongedde amabanja geeyongedde okubanga ate galinnya ng'essaawa zino tutuuse Uganda yonga yo amabanja agagibanjibwa gatuuse ku buse 6.52 oba ziyite trillions. Owulira ssente ezo ziba mpitirivu nnyo tubanjibwa trillions 6.52. Era nga kigambibwa okuba nti kati buli munnayuganda abanjibwa akakadde kamu n'emitwalo 8. Buli munnayuganda oba wazikwatako oba wazi totali buli omu alina okubanga ate abanjibwa. Owulidde ekibuuzo ne kijja olowooza ki ku bbanja lya Uganda okweyongera n'erituuka ku buse 6.52 trillion nga kati buli munnayuganda abanjibwa akakadde kamu n'emitwalo 8. Katugeze nti lukedde lwakusasula oyinawo ssente mmeka? Owulira bwe bityo bwe bigenda maaso naye ng'ate bannayuganda bo balagira ddala obutali bumativu ku bintu nga bino olw'ensonga nti abakulu bano beewolayo omusimbi muyitirivu ate ne baguzza mu ggula amamotoka osanga ate mwatu teri nguudo zikoleddwa teri malwaliro gakoleddwa nga buli kimu ssente ezo bazeezibise. Ebyo ebimu ate abakulu bye baagala oteeka mu agiyite Computer Misuse Act nga bamwogera ku bintu nga bino ate mwatu babakima ne babayolayola naddala abantu baffe abali mu ggwanga erya Uganda ba bloggers ab'enjawulo. So baagala ebintu bino bitandike okubanga bitambula nga mwatu ate teri abakuba ku mukono tosobola vaayo n'omwogerako olw'ensonga nti jabba na bukakafu obwaddala obulaga nti omukulu kituufu omusimbi gwonna yagwebulizaamu naye nga naye akimanyi nti omusimbi yagwebulizaamu. So abantu bavuddeyo ne bagamba nga tusasula ki infrastructure zero, hospitals are worsening, schools are wish worse, electricity, water, transport on a high price. What are we paying for? Let the money lender go for state house and other koi comfort see of the rotten regime. Good enough, we have our own White House in Magere. Oyo bamuyita Kasaga. Kasaga Godfrey. So abantu beeyongerera ddala obusungu ku nsonga eno olw'ensonga nti bo bakulaga ssente zino tebamanyi kye zaakola. Tuyinza kutandika kuwetantala muntu mugamba ino sasula akakadde kamu emitwalo 8 nga n'ezeewuwe taziina ebintu bya bbeeyi enguudo nfu abantu balwadde tebalina za ddwaliro. So bwe bityo bwe bikyali ffe tuba tukuwa updates ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda likinga commenting amatu atero subscribing.